Butereevu nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG bulijjo wano we tugenda okusinziira okutuusaako obubaka ku nsonga nga bwe zitambula mu kisawo eky'ebyobufuzi mawanga gatuliraanye awamu n'okwetooloola ensi yonna yonna. Kye nja okusaba naddala gwe yakatweyongako genda mu maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharing ate commentinga tubeere nga tutambulira wamu. Kakati obwesigwa mu palamenti y'eggwanga erya Uganda butono nnyo okuva eri bannayuganda. Okusookera ddala olw'ensonga ey'obulyake corruption gye tulabye okumala emyaka n'emyaka kaakati nga ezinzeeko palamenti eno era nga tekyalina weessiza. Wabula ng'oggyeko ensonga eno ey'obulyake, ekintu ekirala ekireetedde bannayuganda obuteesigirako ddala palamenti yaabwe y'ensonga butya palamenti eno bweyisa amateeka. Okumala emyaka n'emyaka kaakati wansi w'obukulembeze bwa Gen. Yoweri Kaguta Museveni tulabyeko amateeka agayisiddwa, wabula bannayuganda balina okukkiriza nti amateeka ago gayisibwa ku lwa Gen. Yoweri Kaguta Museveni so si ku lw'obulungi lwa bannayuganda. Mu mwaka gwa 2005 etteeka eriggyawo ekkomo ku bisanja lyagenda maaso okuyisibwa. Mu mwaka gwa 2013 etteeka eriyitibwa Public Order Management Act ne liyisibwa nga kikkirizibwa nti lino eno lyali liteekeddwawo kunyigiriza abo abavuganya Mwami Museveni babeere nga tebasobola kukola nkuŋŋaana okuggyako nga poliisi awamu n'ab'obuyinza basoose kubakkiriza. Mu mwaka gwa 2017 ne tulaba etteeka eriggyawo ekkomo ku myaka nga ligenda mu maaso okuyisibwa era nakyo ne kisobola okwongezaayo obukulembeze bwa Mwami Museveni. Kaakati mu mwaka gwa 2022 ne tulaba ekiyitibwa Computer Misuse Act nga kigenda mu maaso okuyisibwa. Gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG era lino nalyo ne lirabwa nti ligezaako kuteeka kkomo oba kusirisa ku abo bonna bannayuganda abayinza okuyitira ku mikutu emitimbagano okukuba ebituli mu gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Era omubaka Muhammad Nsereko ye yagenda mu maaso okuba nga alikulemberamu. Wabula njaga okutegeeza nti enkya y'olunaku olwaleero kkooti eya ssemateeka ekulembeddwamu omulamuzi Irene Mulyagonja egenze mu maaso okusazaamu provisions 12 okuva mu Computer Misuse Act eno eyayusibwa oba eyakyusibwakyusibwa mu mwaka gwa 2022. Gwampuliriza ku mukutu era eyeetegereza njaga okutegeeza nti ensonga zino kaakati zongedde amaanyi mu bannayuganda olw'ensonga nti okumala ekiseera kaakati tulabyeko bannayuganda bangi nnyo nga bagenda mu maaso okukwatibwa nga basibwa olw'ensonga bangi nnyo ze balowooza nti oboolyawo teziriimu ggumba era tezikola makulu yadde n'akatono. Wano ku mukutu ngenda kuba nkunnyonnyola biki byonna ebigenze mu maaso okuba nga bisalwawo era ki kkooti eya ssemateeka kyegenze mu maaso okuba nga esazaamu. Njaga okutegeeza nti bannamateeka okuli George Musisi awamu ne Aaron Kiiza be bagenze mu maaso okuba nga bakulemberamu omusango guno era bwe batyo ne basobola okuba nga baguyisaamu bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu tulabyeko abantu nga Agatha Atuhaire, human rights activist wano mu ggwanga erya Uganda, bannabyabufuzi nga omukyala Winnie Kiiza nga naye kennyini agenda mu maaso okuteekayo amaanyi okukakasa nti ekintu kino kisobola okusazibwamu. Naye ate ekyennaku ekiriwo kyekyokuba nti abo abantu enkumu n'enkumu abaasibwa edda olw'etteeka lino tewaliiwo kigenda kubakolebwa olw'ensonga nti etteeka terikola kiddannyuma. Tulabyeko abantu ab'enjawulo abavuddeyo okukuba ebituli mu ngeri emu oba endala nga tukootadde n'okutyoboola Gen. Yoweri Kaguta Museveni ng'omukulembeze awamu ne famire ye, okusingira ddala mutabani we Gen. Muhoozi Kainerugaba abateekeddwa mu nkomyo okumala ebbanga kaakati nga bano eno kigambibwa nti nno baatyoboola era baakozesa bubi social media oba kompyuta okuyisa olugaayu mu bakulembeze baabwe. Gen. Muhoozi Kainerugaba kennyini asinzidde nako ku mukutu gwe ogwa X okutegeeza nti omuntu yenna anaavaayo okuyisa erinnya lya famire ye mu kamwa ke ajja kuba akigwako. Etteeka lino erya Computer Misuse Act lye libadde limusobozesa okuba ng'aboggola. Wabula kaakati etteeka lino gwampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ligenze mu maaso okuggyibwawo mu butongole. Ebimu ku byo ebyali byateekebwamu ebibadde nga bitakola makulu bigenze mu maaso okuggyibwawo okusinziira ku mulamuzi owa kkooti ya ssemateeka. Kakati katono nnyo ngenda kuba nkunnyonnyola etteeka lino kiki ekyaliteekebwamu naddala mu mwaka gwa 2000
22 provisions ezaateekebwamu era ezibadde nga zeemulugunyizibwako. Kyategeezebwa mu kaseera etteeka lino we lyayisibwa nti provisions zino eno zaateekebwawo okukomya cyber crimes, emisango egy'oku mikutu emigatta bantu, ate wasobole okubeerawo online safety. Wabula nga bwe nkutegeezezza, bannayuganda bangi nnyo baalowooza era in fact nga bakikkiriza nti etteeka lino lyateekebwawo okugezaako okusirisa abo bawakanya Gen. Yoweri Kaguta Museveni awamu ne gavumenti ye. Kakati ebimu ku ebyo ebyateekebwamu ye unauthorized access, nga kino eno kyali kikomya era nga kiremesa omuntu yenna okusobola okuinterceptinga oba okuaccessinga program, data oba information awatali kusooka kuweebwa lukusa, era nga singa akikola ajja kuba aweebwa ebibonerezo okuli okusasula fines eziwererako ddala paka ku miliyoni 16 oba okusibwa emyaka 5 ng'ali mu nkomyo, oba sinakindi ebibonerezo byombiriri bibeere nga bimuweebwa. Ne kubeerako akakwakulizo aka child protection, nga kino eno kyali kiremesa omuntu yenna okusharinga information ku mwana awatali parental consent, era nga ekibonerezo kya kino kyakusibwa paka ku myaka 7. Hate speech, okusharinga information nga promotinga hate speech oba ayisa amaaso oba akakkanya omuntu oba ekibinja ky'abantu, nga n'ekibonerezo kya kino kyali kiwerezaako ddala emyaka 7. Unsolicited information, okusaasaanya obubaka bw'otasoose kufuna lukusa kusaasaanya. Ne w'oba nga opositinze ekifaananyi ky'omuntu nga tosoose kufuna lukusa, kino nakyo kyali kisobola okukusibya. Kaakati bino eno bannayuganda bye babadde nga beemulugunyangako. N'ekirala social media regulation, kino nakyo kyabadde mu Computer Misuse Act y'omwaka gwa 2022, era nga social media platforms zonna oba accounts zonna ezigambibwa okuba nti za muntu oba abantu ssekinnoomu singa bazikozesa awatali kusooka kuregistering-ibwa era nga tezisoose kuprovingibwa, nakyo kyali kisobola okukuteesa mu kkomera. Kakati ebintu ng'ebyo gwawuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG, bannamateeka George Musisi, Aaron Keys awamu n'abo abaateekayo omusango bye bagenze mu maaso okulwanirira. Naye nga bwe nkutegeezezza ekyennaku ekiriwo, abo abaamala dda okusalibwawo omusango nga kkooti ekozesa etteeka lino tewali kisobola kubakolebwa, olw'ensonga nti etteeka terikola kiddannyuma. Naye ate bwe kituukanga ku munnamateeka Male Mabirizi gwe tulabye ebbanga eriyiseeko emabega kaakati nti abadde awera ennemba n'emisango nga kwe kuli n'ogwa Computer Misuse Act, ayinza okuba nga ssaawa yonna agenda kwejjeererwa. Emisango egyo girina okuba nga gimuggyibwako. Tugenda kuba tulaba munnamateeka amanyikiddwako nga George Musisi mu maaso awo mu katambi ng'agenda mu maaso okunnyonnyola okusinziira ku nsalawo ya kkooti eya ssemateeka enkya y'olunaku olwaleero. Intern ow'ekuggulu Court gye buvuddeko yateekebwako omusango ogwa Computer Misuse Act olw'okuba yakuba ekifaananyi eky'ekitabo ky'amateeka mu kkooti eggulu n'apositinga ng'alaga nti Kyagulanyi yateekebwako emisango n'akwatibwa, naye tutegeddeko nti olunaku olwaleero abadde mu kkooti ng'asaba bail, wabula okusinziira ku nsalawo ya kkooti eya ssemateeka naye omusango ogwo guyina okuba nga gumuggyibwako. Kati tulindiridde okulaba oba ddala kkooti ya ssemateeka biki byeyisizza binaateekebwa mu nkola oba nedda. Ebiseera ebisinga tutera okulaba biki ebisaliddwawo mu kkooti nga gavumenti yo yennyini ate yeegenda mu maaso okubibuusa mu maaso. Kati bwampuliriza ensonga zino zonna nga zigenda mu maaso nga bwe ntandise nkutegeeza, kyongera okuleetera bannayuganda obuteesigirako ddala mateeka awamu n'enkyukakyuka mu mateeka ezikolebwa wali eri ku fulo ya Parliament, olw'ensonga nti ebiseera ebisinga binyigiriza oludda olumu ate oludda olulala nga bwe lukuba gudyegudde. Kati ngenda kuba nsooka nkutwaleko eri munnamateeka George Musisi ng'agenda mu maaso okunnyonnyola ensonga eno, kiki ekigibaddemu
era naki kye kitegeeza okuba nga lisobodde okuba nga lisalibwamu provisions ez'enjawulo ezirabise okumala ekiseera nti si za bwenkanya yadde n'akatini. Katuwulirize munnamateeka George Musisi ate tukomewo okwongera okukuba ttooki mu nsonga endala zonna nga bwe ziri. Which we found very draconian. Remember, it was amending a law which had already been invalidated in some parts by another petition by Andrew Karamaji. So it brought more draconian punishments, including offenses, like, for instance, the sharing of what they called unsolicited information. That if I receive information without asking for it, even if it's on WhatsApp, made it a criminal offense. They created an offense called sharing malicious information, and we are arguing what is malicious information, who defines it. So it was our argument that we thought the law was draconian. We thought that it offended the Constitution in as far as the Constitution protects the right of freedom, speech, press, and freedom of speech and the press. We also, another limb of the argument on which court based on most was that we thought Parliament passed that law without quorum, the requisite quorum. So court has agreed with us. In fact, on one stand alone, it didn't even find reason to delve into the other issues. It said that indeed there was evidence that the Speaker, in passing the bill, did not ascertain that Parliament had a requisite quorum as required by the rules of procedure and by the Constitution, and thus declared the entire law null and void, the amendment as passed by Parliament and assented to by the President in October 2022. All right. Now, Councillor Musisi, remember we already have some of those who are already behind bars in regard to this particular law. So what's the effect? For those who are on remand, like lawyer Malema Birizi and a number of other people, TikTokers have been charged another law. Those who are not yet convicted, it means that the charges have to be dropped, because once a court declares a law unconstitutional, once the court declares the law null, it means that the charges lose the legal legs on which they are standing, so they are not premised on any law as it is now. That means they should be released or held on any other lawful charge. However, for those who served sentences, you know, a number of TikTokers, we had a gentleman called Madubara convicted by the Entebbe Magistrates Court. He served his 1 year in prison. Those who are either serving convictions or who have finished their sentences, those ones, nothing can happen to them. Of course, the law doesn't work retrospectively. Yeah. So that means that it can only work from today going forward. All right. But generally speaking, the law and the faith in which it could have been brought was an issue of contention. But let's talk about the actualization of use, online use, when you talk about issues of hate speech and trolling, and just how to be able to regulate the use of the internet. How best do you think we can be able to go about that? Is it an aspect of law, or is it just an aspect of mindset change? It's also an aspect of law, and yes, we agree that indeed there are people who misuse. Just like freedom of speech and media, it's not absolute. It has exceptions. It has limitations. The argument is that those limitations should not be the limitations set in North Korea, but limitations which are allowable in a free, fair, and democratic country. Okay. So, for instance, if I feel insulted by someone on social media, some of the remedies include suing that person, or in a civil court where I can get remedies like damages. However, there can be other policy issues that can be brought, and we tried even to put comparative ideas to the court of how it's regulated. Mindful, Mildred, that the regulation of social media is still grappling. It's something the whole world is still grappling with, even bigger democracies. So it's a balancing act between how do you manage a fair society, how do you manage a democratic society, but by not bringing draconian issues which instead just stifle the free expression. Even if you look at some of the people who have been charged under this law, most of them are either political activists or civil rights activists, or people who are in the course of what you ordinarily call protected free speech, not people who are indeed misusing social media. Kakati mu bufunze kiki kye kitegeeza kino? Kitegeeza nti free speech egenda kuba ekomawo, ate n'ebiziyiza byonna ebibadde biteekeddwa ku nkozesa y'emikutu emigattabantu nabyo bigenda kuba biggyibwawo, bannayuganda babeere nga basobola okuvaayo okwogera kiki kye balowooza ku mbeera, babeera basobola okuvumirira, babeera basobola okukuba ebituli, oba yadde ne kyewandiise okukritiikinga mu lulimi olunyaanyimbe ku nsonga nga bwe zitambula.
Tugenda kuba tutunuulira details ku biki omulamuzi byagenze maaso okuba ng'asalawo era na nsonga ki ze yeesigamyeko okuba nga asazaamu etteeka lino okusingira ddala kyekuusiza ku palamenti y'eggwanga erya Uganda nga bwe nkutegeezezza bannayuganda bangi nnyo mu kaseera kano tebakyagyesiga yadde olw'okuba etambulira ku ntoli z'omusajja omu General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati nga tetunnagenda mu maaso okuwa details nandiyagadde okuba nga nsooka okujjukiza Hajjati Nakalembe omusomi w'Edduwa ng'ono asangibwa awo ebusaabala ku stage esembayo gwe wenna alina ensonga gy'oyagala okuba ng'ekolebwako kakibeere kizibu oba bizibu genda mu maaso obeere ng'omutuukira akulombera Edduwa obulamu bwo buddemu okweyagala ate akutegeeza nti n'oba nga oli wabweru w'eggwanga erya Uganda tolowooza nti osubiddwa omukisa guno mutuukire ku nnamba eri noti 75237529 n'oba nga oyagala okumanya ebisingawo era mukooneko ku nnamba eyo Hajjati Nakalembe omusomi w'Edduwa. Salamu alaikum. Hajjati Nakalembe omusomi w'Edduwa. Bw'oba wenyiyo embeera embi yankusomere ku Dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'oliriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku Dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Hajjati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 052537529 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Nyongera okusimira ddala gwe wenna akyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG ate n'ennyaniriza aho yasobodde okuba ng'atwewengako mu buli ngeri. Nyongera okutegeeza nti wano ku mukutu ogenda okujja biki ebigenda maaso mu kisawo eky'ebyobufuzi gwe kyolina okukola subscribing ateekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu. Kakati okusinziira ku information gwe tulina kitegeezebwa nti ensalawo y'omusango guno yabadde unanimous ekitegeeza nti abalamuzi bonna abaagubaddemu bakkiriziganyizza ku nsonga emu era nga tewali yawakanye. Abalamuzi abaakulembeddwamu Justice Irene Mulyagonja ne kubeerako Ketra Tarisiibwa Katunguka ne kubeerako Christopher Madrama Byaruhanga, Monica Mugenyi Nambayo awamu ne Mike Chibita baasazeewo ne bagamba nti Parliament yalemererwa okugoberera quorum requirements ezeetaagisibwa mu kuyisa etteeka lino ekitegeeza nti ennamba y'ababaka abaayisa etteeka lino tebaawera nga bwe kyali kyetaagisibwa wali eri mu Parliament. Nyongera okukkaatiriza nti eno y'emu ku nsonga lwaki bannayuganda tebeesiga Parliament yaabwe. Okusinziira ku ebyo ebyawandiikiddwa mu nsalawo bigamba nti clearly there is no evidence in the Hansard that there was any concern about whether the members in the House constituted the requisite quorum of 1/3 of members entitled to vote. Bagamba nti tewaliiwo bujulizi bwonna bulaga nti mu Palamenti waliwo ensonga ey'okwemulugunya ku babaka bameka abaalonda etteeka lino okuyita. Era abalamuzi bagambye nti official record okuva mu Parliament eraga nti waliwo ebintu ebiwererako ddala ebyaggyibwamu mu Hansard. Hansard we wawandiikibwa oba kyekitabo omuwandiikibwa biki ebigenze maaso mu lutuula lwa Parliament olunaku olwo. Kakati okusinziira ku nsalawo y'abalamuzi bagamba nti waliwo ebyaggyibwamu mu Hansard ng'etteeka lino liyisibwa era ne kiraga n'okulaga nti ne sipiika kennyini teyakonfaminga teyakakasa babaka bameka abaali in attendance ku lunaku olwo mu Parliament era teyateeka ku record babaka bameka abaalonda okuyisaamu etteeka lino. The evidence okusinziira ku nsalawo does not show that the speaker complied with the constitutional and rules of procedure. Instead, the copy of the Hansard exposed glaring omissions in the process of passing the bill into an act of Parliament. Okusinziira ku kkooti bagamba nti Hansard tebaakola kyokka kwe kulaga bibuuzo ki ebyabuuzibwa na ki kye bakkiriziganyaako awatali kulaga babaka bameka baaliwo butya bwe baalonda era oba n'abaalonda baawera.
There is also clearly no record that the Speaker ascertained whether there was quorum before the vote was taken, nor is there any evidence that any of those present abstained. Tekyalagana kulaga nti oba waliwo abamu ku abo abaliwo mu palamenti abaasalawo etteeka lino obutaliwaako kirowoozo ne bagamba nti tebajja kukkiriza oba tebajja kugaana libeere nga liyisibwa. Kakati ensobi ezo zonna kkooti ensukkulu, kkooti eya ssemateeka ze yagenze mu maaso okuba nga etunuulamu, egamba ze zimu ku nsonga lwaki baasazeewo okunalifayinga okusazaamu provisions oba obukwakkulizo obuwererako ddala 10 obuli mu computer misuse law eryali lyafuuka etteeka era nga bagamba nti lyabadde lirinnyirira eddembe ly'obuntu. Era ensalawo n'esoma ng'egamba nti I would therefore find that when Parliament passed the Computer Misuse Amendment Bill 2022, it did not comply, and the passing of the bill was inconsistent with Articles 88 and 86 of the Constitution, making the Act null and void. Okusalawo kugamba nti n'olw'ensonga eyo okusinziira nti Parliament mu kuyisa etteeka lino erina byetaagoberera era waliwo ebyali bikontana ne Articles 88 nga kw'otadde ne Article 89 eza ssemateeka, kitegeeza nti etteeka lino lijja kukola era eririna gwe ligenda kukwata. It follows that all the impunged provisions are null and void and there is no need to interpret them. Era nekimalirizibwa nga kitegeezebwa nti ebyo byonna obukwakkulizo bwonna obwali bwayongerwamu mu bufere buli null and void, tebukola era tebulina kutaputibwa kusinziira ku mateeka. Kakati baani abaataddeyo okusaba kw'etteeka lino okuba nga lisazibwamu? Ensonga zaavudde ku kuwawaabirwa okwava mu bantu abeegattira awamu era petition number 3437 awamu ne 42 ezaateekebwayo bannayuganda abeegattira awamu okuli Agatha Atuhaire owa Agora, ekitongole ekya Nakyewa ekirwanirira eddembe ly'obuntu, ne kubeerako abalwanyizi b'eddembe abalala okuli abava mu Alternative Digital Limited nga Norman Tumuhimbise, ne kubeerako okuva mu Chapter 4 Uganda ey'omukulu Nicholas Opio, ne kubeerako aba Unwanted Witness, ne kubeerako aba African Center for Media Excellence awamu ne Uganda Law Society. Jjukira nti no President wa Uganda Law Society omukulu Isaac Ssemakadde era lino lye limu ku tteeka eryakozesebwa okuba nga yateekebwako akazito. Wabula yavaayo n'ategeeza era n'asuubiza nti bajja kuteekayo omusango kkooti zibawulirize oba etteeka lino lisangulwewo, ekintu kye tulabye enkya y'olunaku olwaleero. Kakati abaawawaabidde omusango guno petition number 4 baakubiriza nga bagamba nti etteeka lino lyabadde liviolatinga principles of participatory democracy, nga bagamba nti naddala provisions ezo ezoogera ku misuse of social media ezaateekebwawo okuba nga ziziyiza oba ziremesa bannayuganda okukuba ebituli oba okubanja accountability okuva mu gavumenti. Participatory democracy ekitegeeza nti bannayuganda ababadde balemesebwa okwenyigira mu nsonga za demokrasiya nga bwe kiteekeddwa okubeera. Mu petition number 37 abaawaabidde omusango baafokasinze ku procedure nga bagamba nti Parliament yayisa etteeka lino awatali kusooka confirminga oba ababaka ba Parliament abateekeddwa 1/3 of the Parliament ddala baawera. Era bwe batyo ne bagamba nti provisions zaali tezitegeerekeka ezaateekebwamu nga ziri inconsistent, nga zikontana ssemateeka era nga zijjawo free expression and fair hearing.
ng'abo abatwalibwa mu kkooti wansi w'etteeka lino tebalina ngeri ya kwewozaako. Yo Uganda Law Society mu petition number 42 nayo yayogedde ku kwemulugunya kyenkana kwe kumu ng'egamba nti sipiika yalemererwa okugoberera constitutional and parliamentary rules ezimwetaagisa okusooka okuverifyinga quorum ng'okulonda tekunnabeerawo. Era petitions zonna okuwawaabira kuno kwonna abaawawaabira ne bagamba nti baagala provisions obukwakkulizo obwo bonna obumenya amateeka bubeere nga busazibwamu, nga bagamba nti obukwakkulizo buno eno bwalinga obugamba nti ebintu bingi nnyo bannayuganda bye baali bakola ku mikutu emitimbagano byali bimenya amateeka, kyokka nga tewaliiwo ddala nti kyoyinza kusongako nti kino kimenya kino tekimenya. Ng'omwo mw'otadde n'okugabana obubaka ate ne anonymous communication oba malicious messages, byonna bino nga tebinnyonnyoddwa bulungi ne bibeera nga byali byateekebwamu. Kati byonna ebyabadde biteeka emisango ku bannayuganda mu nkola eyo byagenze mu maaso ne bisazibwamu. Munnamateeka George Musisi ng'ali ne ku ludda olw'ekibiina ekya National Unity Platform nga y'abadde ku legal team yagenze mu maaso era nga yeetumuulirizzaako ng'agamba nti ensalawo yabadde ntuufu era ng'ategeeza nti kuno kwabadde kuwangula kw'amaanyi nnyo eri enkola eya ssemateeka awamu n'eddembe ly'Abannayuganda, ng'agamba this judgment confirms that Parliament must follow the Constitution and its own rules. Laws that limit rights must be properly enacted. N'ayongerezaako ng'agamba nti ensalawo ya kkooti eya ssemateeka kaakati ezzaawo protections of freedom of expression naddala ku mikutu emigattabantu. Kakati kino kitegeeza ki? Kitegeeza nti bannayuganda basobola okuddayo ku mikutu emitimbagano era bwe batyo ne bagikozesa okusaasaanya obubaka, okwogera ku nsonga ez'enjawulo ng'ebyobufuzi nga bwe kyali ng'etteeka lino mu mwaka gwa 2022 terinnaba kuteekebwawo. Abamu ku batunuulizi b'ensonga era bakakensa mu kisaawe eky'ebyamateeka bagamba nti okusalawo kwa kkooti eya ssemateeka mu kaseera kano kisindise message ey'amaanyi eri Parliament nti erina okugoberera amateeka awamu ne ssemateeka naddala we kituuka ku ddembe ly'Abannayuganda. Akaseera kano bannayuganda bangi nnyo bali mu kujaganya bannamawulire, activists, abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu nga kw'otadde n'abo aba social media abagikozesa, nga bagamba nti kuno kuwangula kw'amaanyi nnyo eri bo. Abamu ku abo abaagenza mu maaso okuba nga bateekayo omusango be bano Wammanga Lilian, Brabo, Muhindo Morgan, Wandera Andrew, Agatha Atuhaire, Honorable Winnie Kiza, Editors Guild, African Center for Media Excellence, Strategic Response International, Central for Public Interest Law, Unwanted Witness, Uganda, awamu n'abalala. Era nga omu ku abo abavuddeyo okulaga essanyu okuyisa kw'etteeka lino kwe kubadde Agatha Atuhaire. Agenze mu maaso n'ategeeza nti while passing the Computer Misuse Amendment Act in 2022, a member, I forgot who it is, raised an issue about the manner in which it was being passed. The Speaker among said, let them go to court, we will see which judge will agree with them. They are always abusing them too. Uliriza bulungi, Agatha Atuhaire agamba nti mu kuyisa kw'etteeka lino waliwo omubaka omu gw'agamba gwe yeerabidde eyawanika omukono n'ategeeza nti waliwo ekyakolebwa mu bukyamu mu kuyisa etteeka, wabula Sipiika Anita Among n'amwanikula ng'agamba nti abo abaliwakanya nti liyisiddwa bagende mu kkooti tulabe kkooti ki enakkiriziganya nabo kubanga ne kkooti zennyini bazivuma.
wabula atuhaire agamba today the judges have agreed with us and nullified it. We hope all the victims of this unconstitutional act will be freed and compensated. This win is for us the petitioners, but also for MP Goreti Namuga. I remember the good fight she single-handedly put up against the kangaroo parliament when the presiding officer was just thumping and intimidating her. Also a big thanks to our lawyers. The judiciary Yugi has today given us a pleasant surprise. And a big shame, Sadu. Ekyewuunyisa wano mu ggwanga erya Uganda era nga atuhaire bw'akyogeddeko awo ebiseera ebisinga ensalawo okuva mu kkooti bw'evaayo nga efevaringa abo abawakanya gavumenti kutera kubeera si kya bulijjo era nga kyewuunyisa. Aaron Kiiza naye ayanukudde ng'agamba nti Goreti Namuga was only MP who signed a minority report challenging the Unconstitutional Computer Misuse Act 2023. Her sole signatory minority report was one of the sources of encouragement in battling the heinous law. Vindicted. Agatha Atuhaire n'ayongerayo bakubula ng'agamba it went well, bigenze bulungi, we won. The Constitutional Court agreed with us. The Computer Misuse Amendment Act is unconstitutional and therefore null and void. Gwampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ensonga bwe zityo bwe zigenze mu maaso okubanga zoogerwako. Kino nno tugenda okulaba butya kaakati bwe kikola okuva olunaku olwaleero kubanga etteeka ligenda kukola okuva olunaku olwaleero. Nga bwe nkutegeezezza ebiseera ebisinga tulabyeko abo abavaayo okwogera ku General Muhoozi oba famire ye nga banyigibwa, nga bateekebwa mu nkomyo, nga bateekebwa mu kkooti z'amateeka ate nga balina olukisa lutono nnyo okuba nga beewozaako. Wabula bino byonna mu kaseera kano bigenze mu maaso okuba nga kaakati biteekebwako ekkomo. Wali eri ku mukutu ogwa Daily Monitor basobodde okuba nga balisitinga agamu ku mateeka agasobodde okuba nga gasazibwamu nga bagamba nti erisooka Parliament passed the Computer Misuse Amendment Bill 2022 into an act of Parliament without complying with the provisions of Rule 24. Bayise teeka nga tebasoose kugoberera kyetaagisa. The enactment of the Computer Amendment Bill into an act of Parliament without complying with Rule 24, 31 of the Rules of Procedure of Parliament was inconsistent with Articles 89, 88 and 89 of the Constitution, and as a result, the Computer Misuse Amendment Act 2022 was null and void. Ekyokusatu, the provisions of the Computer Misuse Act 2023 edition that were challenged in constitutional petitions 34, 37 and 42 of the 2022 are therefore null and void, all null and void because they were enacted without following the law. The definition of the misdemeanor called libel under Section 162 of the Penal Code Act in Section 163 thereof is vague and ambiguous. To that extent, it contravenes the provisions of Article 19(3)(a) of ICCR and thus objective XXV 111 I(b) of the national objectives and directive principles of the state policy in the Constitution. Ensalawo esembayo n'egamba nti Section 162 of the Penal Code Act contravenes Article 9 of the African Charter on Human and People's Rights and Section 163 that defines the term defamation therein does not meet the standard of the law that is required by Article 9(2) of the Charter and is inconsistent therewith to that extent and therefore null and void. Basazizzaamu buli kimu kyonna ekyayongerwa mu tteeka lino mu mwaka gwa 2022. Sigenda kusukkawo wano kansubire nti obubaka na buli ensonga zonna ozitegedde bulungi nnyo era nga kujjaganya kwokka eri abo naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti ababadde banyigirizibwa ng'ate kkooti zennyini ze zibanyigiriza
okusinziira ku tteeka lino. Sigenda kusukkawo kambaagalize olunaku olulungi era mweraba.